Uganda lifestyle mkutu kutuanga lida mwebele nyoku wanga mtu gobelela mwebele nyo mikono jangena jemusinzi lida nyongiru baku lisabade mchisibo mwuri mama nyo bagala nyo wenyo gede ya tulika foka fakaru nji ketuweru beda mburi jo the Renaissance Hotel elanga isponsor afekwe manyo mburu nji wanwezo kumitinga zo kumitinga omukuru mkendo kulaba peke songa za nyonyola about the music industry siba mativu nebe bigena maso mbula mubwa wisawa zino olwenso nge nyinje nyo karabo mkulu kubaita jebale kosewo kare sewo jebale kosewo obulambo gambashi obulambo mbulonji sewo mpozi kwe kia chitambula a muziki gokatu wali chalela cha amanyi wenjo gena singa nyo mkulu kubaita 14k bongo kachi bongo ngalo nao 14k bongo kwa nini kwa leta sewo after the Texas sinze ndi bulonji mpozi kwe kia chitambula muziki gokagwe tuino baku batu wali cha chitambula amuziki mulungi bere ibiganye bijja kuta project seziruka tuzoyogerako obudde bonazo sibirimu ne fresh kid Uganda tuni mujiraba video etambula then wako mupyajja chinzo bagamba singe ndalejia ya 14k bongo then ne fresh kid ayino baletira wako mpya babwe chiri nkambi ya fedi Texas egambeta eri fit nyo Texas eri fine nyo nyo manager France say the Texas dancers 14k bongo Treza K fresh kid Uganda fena to church kwa sagani specifically okusaye witugera oina byo ngambi yoko no ngame nkambi tena buzibu nenga kaselimu kunabe fresh kid embere lietia chechige na mase mange esonga za fresh kid fresh kid that is enjogera nga right away kubanza amwandi kuna byako tosh jot kubiramu like fresh kid chenyinzo baga mbe chiriwo okusokera dala tata yenga tata wa fresh kid esazino yali na fresh kid yes babera ruda wa babera kumpi ne somero eri Kampala parents chitundu nche David Democrat naguru aha kati kumpi ne somero distance ntono nyonyonyo ne tata wa babera ovichikale chirunje eri omwana kubaba va kumpi ne somero na kukumpi ne somero inagena kusomero kati fenga management tuina time eri limited kati chenyizo kugamba eri fresh kid ye ntumufuna Saturday Sunday mu wiki Saturday Sunday zoka of which inze nganze writer ngali bibirizibwamu lwasonga mane wa kanembo za manager kati omwana ali watukole so kwa demo kanono nja kumanya o ensonga za friend za mwana mlenzo fresh kid wawe zatandikire kiza kirenga amazo kuwe babasale wa scholarship ko kugonde kusomera eryo tata abingirira muwa tata ayingira mu ngomuzadde kubanga era scholarship baji muwa nengo mwana omuto walwe bintu nga teyesalirawo so nga bazadde baba ino vayo bwe baba we bali bwe baba tewali iyo guardian najja so fresh kid tata we yali ne mama we nga jali so bazadde bali bali no kuvayo kati esonga endala yali wonti omwana agenda kuvanga wa okuva ewaka ogenda ku Kampala parents tifaini abadde abira ne manager na ye mwabazadde mukikirizagana nacho ti asigale wa manager of which kumama chali fine kubanga already yali alabe bindi mbiri mwagitambula bulungi ngomwana asoma ngali ne manager wabula ye nga tata sheka yali ne songa ze ngo omuntu ye nga alaba tekiri fine omwana okubeera nga asigala ne manager ye na asalawo nti yabafuna ewokubeera okumpi n'essomero abere nga abeera n'omwana ekitandi bade kibi naye ate ekitukosaamu saidi emu before kambuze fresh kid ono mumala mufuna sijagena gye mwamujja ne mumufuna mbeera nawe bwe mwasangira fresh kid yali mikono gya kitaawo bayali mikono gya mama we yali mikono gya tata we irudawa eruwero gye mwamujira dalawo gye twamujira dala eruwero twamusanga ne muganda we mukulu we yali amutwala mu bibala so manager bwe yalaba mukulu we mukulu we na muganda we sazino tubeera ne tata tata yali tata wabi yali abatwala mukyale nga be babeera naye so esawe buvunanyizibwa bwali bwa tata nga yabeera n'omwana era manager gwe yalaba n'amukwasa omwana teyali mama yakwasa ate mama abeera ludawa mama abeera kawanda yes ne baali bayawukana ne tata so si baali wabula bayawukana ne tata era nga omwana yasuka n'abeeranga ne mama we wabula time ewe twamusangira nga abeera ne tata we era tata twamaliza naye bulungi manager nayogera naye buli kimu nekigwa namukwasa teyamukwasanga muyimbi yamukwasa mulabirira ng'omwana yes nti ebyokusoma
ebyokubeera mu mbeere ya bulijjo fresh kiraga ntandika okuyimba ndoze nga wayiseewo omwezi nga mulamba yes ngeri asoma yali ali yali ava mu yali tamu yalina tamu gye bamaliriza najye natweyungako so ntandika okuyimba bya luvannyuma n'okutuuka wano waali taata mba kuwasa mu buntu muna nikopera naye siwe kuli kati promotion etandika manager nani kwa nga facilitating ebintu bino kati njagala kumanya esene standi kwa kujia tata wawa singo kutekela mwenye omukono nye nyao mkujia elio mwana wawaluwe bitage ndabulunji zengamba singa aluwe bitage ndabulunji nyonga nga biyamanyi fetu solo bima liriza fenga fetu solo bima liriza ne tata singa alino kwe mwurugunya ya soja na gamba manager Francis manager wanawali sibitegeera tukolebwe ne esonga we yatuuka okuba nti etuuka naawo mwana bake mabega ebya minister Nakiwala kingagamba omwana kino na kiri so tata yayitiraawo ye nga yingawe nagambye teyali mu mativu esaawa eyo na tata kubeera na manager kubeera naki ebisale bya Nakiwala tata esi mativu ayinza oba yali mu mativu esaawa eyo naye njagamba tino waliwo kireka abamu amagezi kati olaba abatali mu industry eno tebamanyi kigenda mu maaso ne wabula abali ebbali bamanyi fresh kid ayimba buli lunaku fresh kid alina sente nyingi kitegeera tebamanyi expense tebamanyi kye tuteekamu kitegeera amaanyi ne manager sente zaateekamu so ayinza oba taata yafuna eyo ndowooza nti oba manager alina sente zaalya ku mwana ennyingi n'alaba nga kiri sikale bw'anaabeera naye ajja kuba alaba ezo sente ekirungi ali naye era naye alaba omwana engeri gy'atambuzaamu ekintu ti sente si kye kikulu kikufuna mwana wabula kumuteekamu kyekisinga okubeera ekikulu era kyemanyi gye birina gwera omwana ajja kubeera ali ne manager Francis ewaka omwana oleda ali mu management tavangamu naye nga bwe nkugambye time eri limited lwa nsonga abeera ne taata Monday to Friday ya taata yamutwala tata mwina maka ke baba wa kisudiru oba na tata inawe ya pangisa wabela ukumpi na sisome nga wengu gambi wavano mwana kade nyumba sudiru jia bawa ili kuchi nyumba chate jia tuwa sudiru tuju kila chena uli lako rupalili yanga ono ya bawa scholarship ndia ino bawa ya bawa na apartment na kurumuteke mwa mwana biyali bitofu wabula bonga ibo abarajivu wamuami rajivu bali wiringi okuwa accommodation eri omwana wabagende okuva wabula byayingira mu ministry wali balaba okusika omugwa wakati wa management ne family boga bwe batagala biyingira mu nebaka kati mumanyi fere tugenda basa era onto ni agendo bela n'omwana nti oba mama oba tata oba manager kati ebeka isoke tubireke kikulu kya mwana kusoma tasoba bulwa wava omwana agene maso ne scholarship ya asome kati yeye boba nyumba baji bawa nenga baji bawa on condition ngana ana na bali nobera mu nyumba no bali willing yo tuwe nyumba ere nyumba bali bagena jiteekawo wabula finger fetu ino salao ne family ani agene obera ne fresh obwichi ngayo mu bila ba mauli de mama ayogera kirala tawagira tata ne tawagira mama nafe management ina endoze yafe chetula bechitwalo mwana maso so bali nga abantu abatambiza ebintu byabwe mitendera baba lawa obutakanya wakati wa mmwe naye baba gamba ya abwe muna abera prepared ekyo tujja kikwasaganya omwana sukage na kusomero ajira asoma bwe mune settinga kijja gera maso ovicha te okusula si ekikulu kwero mwana abadai na wasula so tata ye nafuna wabera no mwana mwana asobola soma kali tata awansonga ki emubeza n'omwana azovuna biki byasaba ataina byasaba twaulira konti agale mulo kane nyuma ago maulire mafu kuba twali ali nabuka kafo banga tata bambi achogera tata ruhusi mumufuna bubi lwansonga kitufu public teri kusaidie olwa nsonga nabo bala bi kitufu tyo mwana ekimutusiza o music wa musula nzo butagena maso so tata mumufuna bubi olumu tasabanga bambi ku nyumba kasabanga ku motoka era ensonga lwaki abeera awo waali n'omwana kumpi n'essomero kyanjawulo kyatata kyatali mumativu kyemutawadde mwano
mpozi ngo mubuziza kuba fatura gabri chimu chiri fine kasaba ngomana avawe waka na agenda na asoma so icho gani no simu mativu wano zitaina chaira ngamentu 14 koma nyi owandikira omwana era muchikwanga nesiri mu mativu ku nsonga eno weti ne weti sina chemanyi era bonafuna chance no funa kutata kizye nsonga zo jo mubuza tomanya nzo bayi ne nsonga ja tali mu mativu ku iyo awo awanyi wengeno chusa mu katambi akatono boboga mentala simu mativu nacho na uli honga agamba nti ayagala mu mugate ku management ya Texas wala bachoboka yachogerera wa anti nga asaba abenga atambulya ku mwana nga yakwanya ne sendezo ku stage akatecho ngabona agamba nti no fresh kid mwana muto eche chinchashi na kuva kufe ene tata kuchogerezganya kulaba kwesigangana inti chitufu wale side yentufu ne nchamu side yentufu eri nti fresh kid mwana muto olusa ine bifo bya performing amu nga yetaga ko ke ayo muzadde kale abayitaga ke ayo muzadde wadde fetu bane nesifo ba musifo ba muzala aina tata we so ke ya tata ina we lino kubera naga nti no fine tude ku chivulu we chine we chine we chiti ne tata ali no mwana we aina ibintu bya protecting amu nga tata nagenda ku stage na vayo na de wa tata we ushitegera wabula ate okwesigangana kwenkugana tino tata basobola okwesiga abantu beyawo omwana we nabagamba yo party musobola ogiza nyanga management nayo party musobola ogiinkolera tumwana era mune mumukwata bulungi ng'omuzadde tuba tubeera naye ng'omu sigala ndi sawa 24/7 bwe tuba ne fresh tuba mu music a tuzanya naye ng'omwana so tata wabaya gamba tina inobeera ku ne fresh kid mu shows teyagamba nti ayagala kwegatta ku management wabula kuzanya party ye nga tata eri omwana muri ba mativu ne tata okubeera nga abegatako ha sijja gamba nti no kubeera mu mativu wabula ffe kye twagala era zeyi twakimanyonyola era nakitegeera kyali ki kwesigangana kwesigangana kwa bino betuli mukati byetobeera kwesigangana bobo nesiga tojja gamba nti 14 yabba ssente zange bobo nesiga tojja gamba nti 14 agenda twala omwana wange amuwa omwenge kubo nesiga so ekisinga obukulu kye twagamba muzeyi twesige nga bwe twakola omulimu mu kusooka twesige tugutwale mu maaso era tata ebyo byonna kyemanya embeera yatereera nesigamba tata tagambako nti ayagala kwegatta ku Texas management kuya managing tabimanyi kitegeera oba yala bulabe nga sente zijja lekana kumuyima naga wae kanjingire ale ka bulikana ko toyemba wa bivuli yabirabanga yaduka ko kubanga yaduka ko no gamandi tata wa serebu rasi agala kusiga jotex ayo jabi muza kati yabiba gamba yakaba tagala kuta musiga yakala kusiga jotex tata wa serebu aha yakala binga ni management ya Texas laira ah, kera maso kakati olwama kubanga ne kusomero sabalaba kuwatap lwaki mwamuleka nagenda kusomereka bani mwe management mwaliyo muleka musajja nagenda kusomereka anti kyenkugambye omwana abira ne tata we okumpi nessomero omulimu gwa tata ogusookera ddala essaawa zino kale leka tumanejinge music mwagala manejinge brand fresh kid tata manejinge fresh nyonjo Patrick kati kiri bwe kiti ombuuzizza lwaki tebatulaba ku ssomero ng'omwana agenda ku ssomero bunkole kunako atoba wakabi nkimanyi olaba kyemba ne kugamba avudde ku mulawo n'asooka dda ku music wakayimba Ricky yali mukuba akayimba sirimu anti engumba etambula mu Kampala tulina ogikuba naye nga kyenyinza okugamba kati yali alina otwala omwana ku ssomero kuba yali abeera naye yali atandise obeera naye njagala okulaba ku manager ng'ali ku gate ng'ate azze kukola ki ng'ate buli kimu tata kyali manager yakikoze ate olina kweza mwana ate siwaffe siffe twamuzaala ate kitegeera ate bw'oba nga olina kyokoledde omuntu kitegeeza nti ate ogenda kukweza omwana tafuuka waffe olw'okuba tumukoledde bye tumukoleddeko asigalawo abazadde kitegeera tumugamba tata muwe ekitiibwa maama muwe ekitiibwa basigala bazadde be so bwebwanga okutwala omwana ku ssomero ate kyetagisa ate manaja kukibaamu nnyo baba tata asobola okukikola amutwale ku ssomero kasita abanga akimanyi nti nno ate music
yatusizo mana kubanti bamuwa ne scholarship ashitege yes kuba bana banja abali abandi badde betage chance nino kuba fresh aline chintu echenja ulo chakola baso ochimukolere ekyo so mani yasija ganti no fine era tuba tweta goba era manager olumu agenda ne moto kanangu chimo kuva kusomero namuzayo ke waka ne mukam Manager navuga nga tetuli bize ku olwo tugenda tugende ku somero tulone fresh tumutwale wa taata naffe tumukimye ng'omwana gwe twagala naye nga paati eyo ya taata asobola omutwala ku somero naye naffe tusobola tugenda leero tukime fresh tugenda taata leero tomukima tugenda mukima manager navuga nagenda namukima so sikyateeka nti manager alina obeera wa tena yalina waakuma naye omuzadde naye nabako kyakola ojja kunsonyiwa okuyingira kona mbye nfuna Tata, family of fresh kid. Eba denge funetia. Okufuna bata. Ebintu biri mateka. Manager asaininga ne family. Ne family of fresh. Buli kimu kirambike bulungi mateka. Okuva mu ministry. Basaininga MOU. Kati kwe gamba ebya percentage biri fit nyo. Tata. Naye akimanyi nti sente omwana zaakola za mwana za freshi atukobeza emyaka 18 atugambe atagambe nno na tata kiripu nziraba ku YouTube biki nkebira simu ndaba ekintu ndi kuvadde nali nkikuba sente ziriwaze nakolanga so ne tata akimanyi sente za fresh kid wabula era ng'omuzadde alina kyafuna abazadde balina kyebafuna ne management alina kyesigazaawo okutambuza omwana So ezo ekyo kirambika bulungi kiri mategera tata omativu family omativu ne management omativu ebyo byo biri kiriya kitufu ndi tata abadde nga afuna milioni nga bbiri na wako mama we mukyala we emitwalo 10 ati munanga nti fete tubayo era ojja mubuuza manager yakola omulimu gwe kasa kwata sere nazi bakwasa bayina okwasaganya percentage nga bwe zirina okoba kati tomanyayo bayina enteesa ayinza obakala mwaka abiri Naye nga bamaze teesa nti zino zigenda kukola kino. Utali buzibu. Ayinza obba. Kati ekyo kijja kukiye by the way. Maama yakuba enduulu ku TV. Mbuno ki? Tafuna kasende bamuwako kukomi ku kadobi. Naffe twakira bakulu. Nga manager yakola omulimu gwe n'amuwa ssente ze. Yabawa ssente zaabwe kati simanyi oba bba ate biki ebiriwo makati. Nenge ebya percentage ebyo biri kiriya ebyo ebintu by the way bebintu ebya bino soko okubeera nga biri kiriya kubanga time y'omwana sina y'omwana mu Uganda bano time yeebeerako tomanye gwako ddi Uganda fe tugaba emyaka ebiri mugaba emyaka ebiri naye omuyimbi bw'ojja nga ne gwe wagamba kubeerawo 10 obeerawo so time y'obwo tagikozesa bulungi eyinza okugwako So ekyo kintu kye twasooka okulabirawo nti fresh wabisanzi nasobaka akasente kayingiza kasevingiddwa katya okubeera nga kayamba fresh kuba fresh taliwo okolerera tata na maama aliwo okwekolerera ye nga ye mu future abeere nga alina kyalagawo tino bwe nali mukuyimba kino kyanyambako mu maaso kakati okuva gundi lwe yabawa essanyu eryo mwami Rajiv era tumwebaza nkakasa ebirungi bye bisinga okuba ebingi Nera waliwo obukosefu buzibu ki obuzeewo bwe mulaba okufalibwa bwa gundi eno we bantu basika mu kalya y'omwana naddala mbi okuyimba kaakati okusookera ddala ewa mwami Rajiv bwe baali bagaba scholarship eyo baatugamba omwana ono mulina okufuba okulaba nti alipootinga ku ssomero mu budde buli lunaku oteekeddwa okuba ng'asoma wabula Mbino fuwe okulaba nti kariya ye ya music tegwa. Era teka. Era neyuma mwetaaga support ye wantu ye wamu. Manager jangu. Tuchikwasa ganya. So, sija gamba ni otuino obusibu bwetufunyemu. Obuso omwana. Kubanga omwana bwagenda kusomera ngeryo n'asoma. Kirungi. Aha. Kakati musically. Musically. Tetugenda mbibiri. Musically kyebakosa kitya. Kati musically. Njenjo gambe chikoseza mu mwana sija gamba kusoma obasika shape ya sagala bya kusoma abula ka kwese chance eno abantu abali eyo mbabu mbasabe
nange munwanire kuyoba kisoze tata wobondaba tata bako nensonga zowuliriza ekuveri abantu abagamba bebagamba nadala abaje fresh kid wansi nga manager France singa 14 kebongo binji betugamba tata nango nzala wabula okusoma kwa fresh kid just kumuteka waguru naye ate ekyokuba nti no tata gobera ne fresh sawa abiri munya yabule kigena maso yino kukiraba kyandi bade kirungi naye ate si kirungi eri omwana cheche naga nti no bwesigwa kikulu twesige tutwala omwana maso kubana otuuka okumuwa scholarship eyo gali manyi gaffe so zo kyenyizo gamba twesige era singa kisigala bwe kityo nga bwe kiri omwana ajja kukka kyekyo kye mbadde nga akuddamu nti nno kadem kiwoolaba mu musicali obuzibu bwe ndenga bwe ndaba tata kubeera nga yasingubeera n'omwana kubanga fine kusomera agendayo naye ina kyamufiiriza kitya nti nze bwe mba nkolera fresh kid enyimba sikola demo demo ezimanyi nogera n'okola demo n'ogiwa omuyimbi n'awuliriza n'ayiga n'ayimba ntula naye nga bwe tutudde wano nga tukola interview eno tugenda ogivaako nga fresh alina oluyimba lulamba mutwe nga tukoze bulungi mu feeling gye njagala kitegeera time yote tukyagirina tata ogenda mumpa fresh mu kulwa omukaga nesani nga tali mu mood ekola luyimba kambusemo mu wiki fresh kid bamba mubulaba banga kikati enaku musanvu zetuna mu wiki mubera kone kasera kiki Saturday ne Sunday avayo kusomero sami pozi ku Friday tusomgera ndi mwene tumufuna ku Friday nabira na Saturday ne Sunday mbuza mu kusomera vyo sami sami kaga kitundu luwacho kuva kusami kaga ne kitundu tebamba paka saa 10 bali sami kaga sami kaga kitundu ine bitu nayo byakola kusomera bilala bali nako kalichu activities ze bakola kusomero yonanga biwedde avayo sami ka sami samvu chimunga chiwedde kusomero yes bili chimunga chiwedde bali sami samvu ezo ayino umulamu ndako bwe mwali bwe yalinga ku St. Agnes okuva ku saa musanvu ziyavangayo mbulira ku schedule ya myalinga etya okutuka obudde okuziba afresh bwe yavanga ku somero nadde waka nakola homework bwe yakola nga homework na omulamu nazanya sawa nga 10 awe najja wende wange wembeera ne tubeera naye era nga bobeera n'omwana omuntu sokaye tuzanya mwawo netukolayo vasi nga bbiri ate ng'ayagala nga si kumukaka era mubuuza tukoleyo ki leero fresh tuyimbe ku ki alaba tayo tukola kino ne tukikola so n'abeeraawo nga ekintu ekimukaka bukasi asoma bulungi ate nga ne muziki afuna tayimu emukola ate bwe mbeera naye tetubeera mu kyakuyiiya nnyimba kyokka bingi byalina okuyiga ebitini byemmanyi sinza amanyi ennyo ne performance kola okuba freestyles tuline fresh sawa zino muli ku ABS tuline Emma fresh n'omugamba nkubira freestyle nga mulimu Emma mulimu Darinas mulimu DJ Ricky fresh oyinza kikola otya okola nga bwoti ne bwoti ne bwoti ne bwoti ebyo byona rapper ino biga so time eyo ne tukola mu ebyo netubeera mu ebyo okusobola okuba nga mwafuna ennyimba ennungi akasa olimba lw'abambi manager yankubira by the way nanga 14 nkoze poster era olimba lina ninamugambako oba bali bayita nalo bambi naye nga birala nnyo nanga nkoze poster audio out olimba baliyita bambi tugenda mu studio olweggulu emugamba ye ate luyimba ki nga yiya kwata fresh tugenda ku studio nga lulimba teruliwo manja nagenda agule ebyokulya finitula ne fresh ne tukola oluyimba nagenda na voicing kati otayimu teriwo kyonyagala ogamba tata nti singa omwana abeera ne manager entegeka weziyeero omwana tuba tujja muvuga driver wali amutwale ku ssomero asome afune obudde obusanya akole ki then naffe bantuwe ekone tayimu gyayagatta ku talent ye agateko kyagase tugendeko mu studio ayige kubivuga okitegeera then awumule yebake kumakya agende ku ssomero wabula naffe tukalubirizibwa okuva eno asobola gandi okale bwava ku ssomero kusaba mukaga kitundu musanvu kangendeyo mu kime ekikalubirizaamu ekya buli lunaku kitegeera
fresh kid wada takola yo chenyo. Javanga gena kusomero. Chicha akola ye waka. Chimukumira wada. Ali ne tata uya agala tata uya agala wera kuno mwana. Gutala ruya na mwana u. Weso ruya no mwana nga wakabi nga uwo. Ngobera na ise buchiwa chamanyi. Abage ine bajyo bagambye mutabani wange fresh kid. Kadimboza. Fresh kid mu mativo kupenda tata we. I'm going to go to the house. Tuzanya ne fresh kid jota sana kukiriza. Ile wakaze na bamukusiganya. Bado sikana ne fresh. Tuzanya ne tukola buli chimu nazanya kino nazanya chiri. Beta gana kola na tata. Eshege cheza wava kusomera abera olukt. Ye waka ne tata. Fresh no amutia. Shitegera. Tayi mujabira ngo mwana environment impya shitegera. Sokate fresh. Zenja gama amisi, aina vya amisi, inga ina utayi mjiazi na avira kona feji yao kumao. Eo muna banga binji, 14 mwana vichi, chino, gundi aluwa, manager aluwa, tukende kewa manager, tukole chino. Ngomulaba ali free. Shitegira, ntinewe munga kati fresh omanyi, ya manyi na ukungo za 14, ulina ya kaimba tukole. Ntia, wamu mudu. Kankubuza chibuza chimo. 14 ni kubadi ni fresh. Njaka lomu lepo yugana lifestyle. Omubudi ni fresh kid. Obongo fresh kid kwa ina. You know. Njaka lomu fresh kid dala. Kumiaka jie. Ahina chanja ulo chichi hali. Ukubanga soku barayu mzee zona zona. Bia njizo bagambe. Chanja ulo fresh kid chalina. Yeah. Yo soka. Ali sharp. Mwenye kubira sharp. Yeah. Olu mwana bira sharp. Mubintuwe bidala. Ali sharp. Eshirala ali talented. Sicha kumukaka. Eshirala ayagala. Umana nzo banga ina talent. Ali sharp. Ninga tabiyagala. Ayagala. Ali talented. Ali sharp. Eshirala amanyo soma. Nemba si mugambi bugambi. Nemu andi ikira. Soku dao na abi soma. Katimuba sharp uwe. Chata manyabu uza. 14. Achi no chogambi boti ne boti chitegeza achi. Mwema mluga fwezi maita panchi la ini. So kuandika panchi la ina gamba hii. Ate chino chitegeza achi. No chimu nyonyola. Lirikali no chimu nyonyola. Chitegeza. Kati. So wandikiro mtu wa mkuru ne. Ne no mara kasei langwa. Kumate muko na demo. Chimutu wadida banga chi. Okuwa dolu imbo orumu. Ne mrufurumia. Lunaku. One day. Kadem. One day. Lunaku rumu. Kati so bia na yoku lwo mukaga ati olomu weekend wede nali naye namugala tukola oluyimba natukola oluyimba ntulumala naba nga alukutero na verses nayo nga nayo manyu fresh terugenda kola tukole olulala na ngamba tukole nali tukole olulala na alukwata nemugala olwo tugenda kola omulabi waffe owa Uganda lifestyle fresh kidi. Oinza kumwa chisinga kwa mati mwe chigambo chimu taito. Jyo inzo mutuma. Oinza mutuma chi. Inzo chenye inzo tuma fresh kid. Njia kugamba chari. Sikina ali genius. Akali genius. Nyo nyaka kana. Inti. Aso wano kwa siba kuchini ntu kugweno. Mamunga kakati. 14. Waimbi oru imba. Tugeze. Niwai wai mbio ni mbabalita emitwe ngalabi. Bani bi wabado gambe emitwe ngalabi. Niwai mbio njelebi nunga. Wina chewacheka bi wabado gamba balala. Wina bi wabado gamba. Kati ahagala nyo kumanya. Ali jiniasi. Ata ina talente di. Sorry. Aina talente. Alina talente di chomuchuli. Alina talente di. Na yola bai dawe chenyizo kugawa kufresh. Ntula ne mpandika. Sebe mimi ne mpandika. Nemuga tutandike. Etukola verse. Wale bintu bye mpandika ne ngamba ne binana abikola. Olimba yota takitaki olumanyi.
Takitakire madam. Nantame gwa mukazanyo mumpite jeno, omumpi mundabika, mufulo fono mumangu tamuzanga angale ku piano pesa ku pesa, nyize nyo kuluno, kaka namba we yabote bakola zowe. Nabiyo nkalengane wanaye. Rusha nabikola. Naye yabikwata. Takuraminga. Kuba abuza ni chata man chata tegede na chibuza. Fodinike. Intervened on your new Uganda lifestyle and sponsored by the Renaissance Hotel. Kakati, Jagar to Sibula Bantu, go back over Kabo Sembayo, Mubufunze, Editata, over Sembe, what deco, the Lusazam, Gayambu Tata Tata Wago Mulunji, Omami Mtavazi Power, Yatuzaida, Omtavani Fresh Kid Uganda, Senior Patrick, Singato Amza, Singana Fede Tumorina, Zoyashi Wage Tiva. Wabula chenye mkusaba, zabo tunile mwe mabega, bamekaa bari wo, nga fresh, tanawa kufoka fresh kid, nga chari sanyonjo Patrick. Olababa bari wo, elanga baga liza, bobabanya, bobo singo uliriza, banabazo uruvanyuma wakua magezi, toba genda nyo. Oine subi, wechi rozo, ntiwaru ababa biyo msajoyo. Ah, katika nkubulire. Omanyi naga ya tuyo kuogera mazima. Katuogera reality. Oleba Emma. Isa zino mchokola. Oleba bakuwa magezi. Nibaga nebo bote kayo vidiezo. Rashi toko na bote nebo bote nebo bote. Boko na bote nebo bote nebo bote lulichijia gana. Kanisa sirafe. Na mwemo nino mwana akuba katika Kampala aliko. Nze 14 nike walo vibangamba bingi. 14 ke mwana kino rush to collaborate with neighborhood tola banga kino bwe kiri bwe kiri bwe sasi latata wo mwana waro abe foda bagezi bai oizo be katonga ame tino tata ya sabe nyumba ne motoka nga yabisaba de musajje watu ne wanzo ba waliwo era rumors ngabali bagamba tata fresh kid ino bane motoka ino bane nyumba oli kubanga tata wa celeb agame ogame ne cho taxi busima tata chagala musiga. Yeah, yeah, zala celebrity raja kusiga chute kisaba. Kwa nzo bale ya wabiyogera mwe. Toi nena kudamu siga chute kisikuwa itata celebu. Yeso achi wangane, boba wali yobo uliriza wadana. Baleke. Ze chenja gala, fresh asome, nga talent wajigena, nga jige chitu wala masi, choka choka. Chicha chenjizo usemba yunga kusaba. Ngabo wesiga manager at first, na umu kwa sasa nyonyo Patrick, na tumufula fresh kid, na umu wesiga manager Francis, umu kwa somwana. Umugambe, manager ndeli waka wange ntudde percentage yange ntuke ko omwana wange njala kuba alabinga ngali bulungi wabula sagala mwana agwe na blame CF atenga February no blaminga asaka ate bantu bagambe mutata wo mwana iya mulemesa obane fresh akula gambe tata abye jemu mukwase management aga omwana wange kino na kino na kino na kino na kino chenjagala. Manager kwasa ganyo mlimu singabi kulema omwana ngena muku jaku chinsabata chigambo chimu eri manager Francis. Manager Francis mwebaza webaza lansonga kwasa ganyize ekintu kino ate yanesiga langa ne mwesiga nsonga kitu kya kwatagana. Manager Francis omutima jasi gongere yo maso kuba ate binji nye ebijja bye bagenda okumanya ate betuleta so kena bugenzi maso ngokolo mulimu kwa manager Francis. Big up on yourself. The Texas Entertainment yo nayo nayo ne liwolwa kuba woli. Zo nze 14 yo wale manyi. Nali kubanya nali kumanya. Babulira mazima. Tegede. Ona 14 kuva 2012. Ndi myogere. Oli mara raso kwa furuma. Babulire. Ee bashi. Ngoba olazambako. Zambako ngaruli brasi. Babulire babulire ndi yali fizi wafe. Zamboko katuli kusamu igaye mori college simi kita nasho nyo biza nyo gizi imba tumide jetu watu anikirendo namakula Christine banange by the way munda vile bambi ene mwana banja abatu vile deo meno regwe tuku vile nongo na ye by the way keka imba kitu aso kukula nefoti nike yali school fees kwa kena kusumero netumu kwa labu tuni katu na fuse nsonge sawa zinu foti nike sibu labatu wa Uganda lifestyle basibu lengagwe.
Ema mpado muzindalo ekintu bakinta demo mulo angambye deri kati gwe pulo koze mwana nange kambalire mu mulo kubanga na baga yagaya nyonga akalo iyo pepa nina munjo kusinga popular za new vision ndi new mu industry but I got vision bandange a 14 ke bonga m delivering like a pregnant woman yati bwenkwa tapeni banti abagambo nalinga Mr Bean yati nsisa ba rapper bagamba byenku babiri fane nenga just art anti yeza ku tapeni yo bifemi byo kudda mukubo kubiriga kiki kunywe sembango tunurange kiriga manyanga sikwiza life ejja kunyiga onogwa ne mubaniga ne bakubeli amayiga I'm the best rapper you've never seen I got special weapons and tactics money swat flow tight ngo wakabina mujeni kambalekero busomesa nkole supervision kubandi mubinge nyindo yo muganda nga AIDS research sirina jengenda nika nakubeli everyone is desire nga luzinda chovola basiri bimwe byo kugateka no kwenda inkulabo disevi days every week bomindi yakubya kakadde last week tocha saving a center kusima kuja kwa WhatsApp pics bive mungatuna damu cha lokola greek kati emba kasindala genda kanze jako anga mabune swaga ndi muri yako katanga ma 14k just imbonga ko kubanze just na bano natero basibula ko namwe iwa mwenja kudda ko kubanga sibula.